Enteekateeka z'okuwulira emisango gy'ebyokulonda egyaloopebwa abantu ab'enjawulo ku mutendera gw'ababaka, palamenti ne gavumenti ez'ebitundu zingidde olunaku olwokusatu nga Wano mu Kampala. Olwaleero munnakibiina ki National Unity Platform Fred Nyanzi Ssentamu, amanyiddwa nnyo nga Chairman Nyanzi, agasimbaganye ne bannamateeka ba Muhammad Nsereko wansi w'omulamuzi Margaret Apinyi, wabula Nyanzi akyewuunya obukujukuju bwa Muhammad Nsereko. Anti kasookedde ng'amuloopa mu kkooti tamulabangako kumuwa mpapula zimutakweyanjula eri kkooti, wabula kino bannamateeka ba Nsereko abazze mu kkooti olwaleero bakisambazze nga bagamba nti Fred Nyanzi agezaako okusibako omuntu waabwe matugambuzi okusobola okumulisa engo. Neewuunya obuyaaye n'amalala abiridde ensi eno. Bannamateeka abato tebakyawa mateeka kitiibwa, bakkiriza mu bintu bya kiyaayeyaaye, beeyambisa technicalities okuzibikira justice. Justice must prevail in this country. Ekisembayo tulina okulanyisa okubba obululu, kubanga Nsereko kyatya kwe kuliviringa obubadde bwe yakozesa mu kubba obululu. Luli baamusavinga batya? Mu kusooka baamusavinga n'arespondinga ne tuwoza omusango, Chairman Nyanzi n'aguluzika. Kakati lwaki agamba nti ku mulundi guno alemeddwa omusavinga? Omulamuzi Margaret Apinyi era sisikanye bannamateeka ba Dennis Ssekabira, omubaka wa Katikamu North, ng'ono munne Gaddafi Nasulu amulumiriza okukulira abalonzi, wabula Ssekabira agamba nti Gaddafi amala bya mu bulago kubanga yawangula akalulu mu mazima n'obwenkanya. Byonna ebiriwo biraga nti twakola ekituufu. Twawangula mu butuufu ne tulangirwa mu butuufu, ng'owokubiri tumusinga obululu 1,000,000. Kale yo majini nnene okuleka abantu bano bali mu kuzannyira mu court processes. Bw'olaba omuntu nga wamusinga 1,000,000 naye ng'ayagala kkooti emulangirire butereevu, omuntu oyo abeera mubbi, abeera mulyake. Mu ngeri yemu, omulamuzi Henry Yataulayo asisinkanye bannamateeka b'amatabi Christopher, ng'ono mulonzi okuva Bamulanga alumiriza omubaka w'ekitundu kino Robert Ssekitoleko okugulira abalonzi n'okukozesa effujjo okunyaga obuwanguzi bwe yali omubaka w'ekitundu ekyo Dr. John Kizesto Omuyingo, wabula Ssekitoleko namusekeredde era namusaba yeetegeke okumulirira kavuwo ensimbi. Bw'ogatta ebyava mu kulonda bingi okusinga declaration form zebigamba. Ekyokubiri, mwajjula okugulirira abalonzi nze kyempakanya. Manyi kkooti ejja kukola ekituufu kubanga kati ekituufu ekiraba. Gw'olaba be baawaaba omusango n'empapula be batagala, sooka tulinde ekinaddako Mukama atubeere. Matabi agamba nti okwesolayo n'aloopa yakikola mu mutima ogulumirirwa efuga egoberera amateeka mu ggwanga, nga tayinza kukkiriza muntu atawangula mazima kubeera mukulembeze wa kitundu, wabula kino Ssekitoleko kiwakanyisa ng'agamba nti Matabi akozesebwamu ku bantu be yawangula mu kalulu. Omusango omuntu yenna ne bw'aba teweesimbawo, oli wa ddembe okulaga okwemulugunyaako eri kkooti ya Uganda. Oyo omulonzi simumanyi nako, ne bw'omulaba wano ku kkooti ye bwalabwala atunula bw'ati era olabanga mu kyuba. Niye kye tujja okukola, tusaba kkooti emutunulize n'obwenkanya abantu babajjemu akakamba yayo akagenda okwewaabisa nga bakozesa atunde booda ye atusobole otuyiriyiri. Olunaku olw'enkya kkooti yakutandika n'omusango gwa Suleiman Kidandala ayagala okujja Muhammad Ssegirinya, gw'agamba kitana biwandiiko bimufuna mubaka wa palamenti n'emisango emirala. Robert Nestor Kayongo, BBSKATI.